zisinze erinnya lye. Kale enkozo kubanga zimusinza musinze wakati mu worship him amid his feet. leka eddoboozi ly'engalo zo limusinze. Let the voice of Leka awulire engalo zo nga zimuyimusa. let him listen to you. Leka awulire akawoowo k'engalo zo kaakano. Let him hear Nga your Mukama kino ekitiibwa kiddira gyali. this glory comes back. Nga Mukama kino kye kitiibwa ky'ekkuba wakati mu ngalo Tell zaabwe. him this is the glory I Kale carry. engalo zo zoolese ekitiibwa kya Katonda. Let your hand manifest the glory of Kale God. engalo zo zoolese ekitiibwa kya Katonda. Let your hand manifest the glory. Tungi wakati mu kawoowo Let k'engalo. him hear that sense. Weebale Yesu, weebale Mukama. Weebale Yesu, weebale Mukama. Thank you, Jesus. Weebaze olw'ebyo by'otannafuna. Thank him for what you haven't got. Weebaze olw'ebyo by'osuubira. Thank him for what you hope Kubanga for. oli mu maaso ge. For you are before him. Oh, Katonda The talemererwa. Lord who never fails. Katonda ayita ebitaliiwo ne bibala. Who fails in the Katonda ayawula ennyanja. The Lord who separates us. Katonda alwanga The entalo. Lord who fights the battle. Katonda ejjula ensozi The Lord who ez'amannya. can take away the mountains of the earth. Engalo ngo mwebaza. Clap him as you thank him. Katonda awolera He is eggwanga. the Lord who can heal. Katonda abumba. He is the Lord who can make. Musinza akumumbira ekikyo. Let him worship him. Muyimusa akutondera ekikyo. Let him so he may create for you. Katonda entandikwa yaffe. He is our beginning. Ye Katonda waffe abeerawo He is the bulijjo. Lord who is ever with us. Alina okwagala He kutettanya. has the mighty love. Alina okwagala kutajjuuka. He has the love that never fails. Kyera ne bulijjo abalumu. Yesterday, today, and every day. Kandeko weebale Tell Yesu. him, thank you, Jesus. Weebaza olw'omukwano Thank you for the love he has for you. weebaza olw'essaddaaka gye yakwala ekuzuula. For the sacrifice he gave for you. Saddaaka gye yakwala ku musalaba The sacrifice he gave on your behalf of the cross. yakwalidde okufa. He was for you. Kubanga gwe wafa ku lwange. Because you died on my behalf. Ngenda kubeera mulamu ennaku I zonna. shall live forevermore. Ebyange bigenda kuba biramu. My belongings shall be Kubanga mine. wazuukira Mukama ku lwange. You resurrected. N'ebyange bizuukira And byonna. mine are resurrected. Bivaayo mu magombe. They are getting out of the grave. Bivaayo mu bunya. They are going out of the Kubanga gwe amagombe For tegakuyinza. the grave is no man of Jesus. Nange olwaleero nvaayo. Even today I depart. Ebyange bivaayo. All my belongings are departed. Weebaze Mukama. Thank the Lord. Yafuuka ekikolimo ku He lulwo. had the cars before the Lord. Yawanikibwa ku muti. He was raised at the cross. Yafuuka ekikolimo ku He lulwo. had the cars for your behalf. Ayogera eri embeera. I speak to the situation. Agamba nze sikyali kikolimo. He said, I'm not on the cars. Nze siri kikolimo. I'm not the cars. N'ekikolimo tekiri ku bulamu And the cars bwange. is not upon my life. Yesu yafuuka ekikolimo ku Jesus has lwange. become a curse on my behalf. Omuwanguzi I n'okukirawo. am more than conqueror. Oli wa mukiso I olwaleero. am yours today. Ndi mwana wa I Katonda. am a child of God. Azaalibwa I kuwangula. was born to overcome. Azaalibwa I kuwangula. was born to overcome. Yatula nazaalibwa Speak kuwangula. that I was born to overcome. Nazaalibwa I was kuwangula. born to overcome. Weebale Yesu kubanga Thank you, okikola. Jesus. Weebale Yesu kubanga olanze endagaano. Jesus. Gwe Katonda anyweza endagaano. You the Lord who strengthens the covenant. Endagaano emirembe Who olukulu. gives the covenant Tuli mu forever. maaso g'olunaku We are olwaleero. before you today. Twaze gy'oli ayi We Katonda. came to you, Lord. Twetaaga engalo yo erabisibwe mu We bulamu need your hand bwaffe. to be manifested in our life. Olugenda te bujja obulamu bwaffe. Create the new in our life. Obujja nate obulamu You bwaffe. renew our life. Kubanga watutondera For ekitiibwa. you created for us the glory. Watuyitira You ekitiibwa. called for us the glory. Watuyitira okuwangula. Called for us to Tuli mu overcome. maaso We are g'olwaleero. before you today. Twala ekyo kye Tell twatuwangulira. what you overcame for Ekyo kye us. watufunira Mukama. Tell what you got for us. Olwaleero tuva mu kifo kino. Today we have departed this place. Wakituwadde. As you have given it to Erinnya us. ly'eggulu ligulumizibbwe. Let your name be glorified. Amawanga gategeere. Let the nation understand Gwe Katonda waffe. that you are our Lord. Nti gwe Mukama That you waffe. are our Master. Nti ate oli Taata gye And tuli. you were Father to us. Weebale Yesu. Thank you, Jesus. Yongera okubira Yesu Continue abaleza. clapping Jesus on my friend. Yongera omukubira engalo. Continue clapping Jesus on my friend. Teeka